Ngenda kubawa obubenje obwaguddewo wiiki eri saabawa bubenje ngenda bubawa olwaleero. Okuva ng'ennaku z'omwezi 4 Desemba paka ng'ennaku z'omwezi 10 Desemba omwaka guno twawandisizza obubenje 427 ku nguudo zaffe nga ku buno ensanvu bwafiiriddemu abantu, 23 abantu baakosebbwa, 154 ebidduka bye byayonoonese. Mu bubenje buno ebina 27 mwabaddemu abantu abakosebbwa ate abalala ne bafa nga bano bali 357 nga ku 357 81 baafudde, 276 bavuddewo n'ebisago eby'amaanyi. Wiiki eno eyaakaggwako, 71 bwafiiriddemu abantu, 22 abantu baakosebbwa mu bubenje obwo, 117 ebidduka bye byayonoonekedde mu bubenje obwo. Mwabaddemu abaakosebbwa mu bubenje ebisatu mu ekyenda nga bali bantu 380. Ku abo ebisatu mu ekinaana, 83 baafudde, 297 baavuddewo n'ebisago eby'amaanyi. Tusaba abantu bonna abakozesa enguudo okwewala ovugisa ekimama ku kkubo, twewale ovuga endiima ku nguudo zaffe, tuwe ekitiibwa obupande bwonna obw'oku nguudo, n'ebyo ebirambikibbwa okukolebwa nga tuvuga tubigoberere tusobole okuvuga nga tulina obuvunaanyizibwa ku nguudo zaffe, buli omu awe munne ekitiibwa ku luguudo, tukyuse enneeyisa n'empisa ku kkubo tusobole otuuka nga tuli balamu. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.